Love story eya leero yesigamiziddwa ku bigambo bino. Nti yawula wakati w'okubeera omugumiikiriza n'okwonoona ebiseera. There is a difference between being patient and wasting time. Ogenda okuliranga bino ebibiri byonna biringa ebyefaananyiriza mu kubeera ng'oli awo, olinga alinda. Kakati oli mugumiikiriza. Ono ali awo, tagenda, tavaawo. Yawula enjawulo wakati w'okubeera omugumiikiriza n'okwonoona ebiseera. Osanga omuntu mu kitongole ng'abantu bali babiri mu kitongole. Ng'omu akugamba ndi mu kitongole kino olw'obugumiikiriza era ng'olaba alina byalaga ebiraga nti wammaalimu olw'okugumiikiriza. N'osanga omulala ng'ali mu kitongole mu ngeri ey'okwonoona ebiseera. Bonna nga bamazeemu emyaka 10 mu kitongole. Omu ng'ali mu kitongole emyaka 10 olw'obugumiikiriza, omulala ng'ali mu kitongole emyaka 10 olw'okwonoona ebiseera. Statement zino si za kupapira, kikwetaagisa okufumiitiriza. Bw'oba weezuula weezuule ng'omanya nti ekintu kye ndimu nnyonoona bwonoonyi biseera oba bugumiikiriza. Bya njawulo nnyo nnyini ddala. Nkwanirizaako mu show eya leero. Show ya leero eriko emyaka 11 egyayonoonebwa. Emyaka 11 egyayonoonebwa. Mu love story ya leero egenda kwoleka ennyo obukulu bw'okumanya wetuteeka obudde bwaffe, wetuteeka ebiseera byaffe. Love story eno newankubadde erimu ebyokuyiga eri abaana ab'obuwala, kyokka ejjudde ebyokuyiga eri abaana ab'obulenzi. Era nyandiyagadde nnyo love story eno Mukama bw'abakkiriza oba ng'asiimye esinge okulabibwa abaana ab'obulenzi. Nandiyagadde nnyo. Bw'oba olina omwana ow'obulenzi gw'osobola okutaaginga, gw'osobola okusharingira linki eno, oba gurupu ogimanyi y'abaana balenzi ng'osobola okusindikayo linki eno, abaana ab'obulenzi beetaaga nnyo okuwuliriza love story eno. Emyaka 10 abantu basobola okuba nga batuuse ku bintu bingi. Emyaka 11 kijja kiti okuba, njogedde ku myaka 10 naye njogedde ku myaka 11 ojja biwulira mu love story eno. Mpulyanga sandyagadde kwogera bigambo birala okuggyako okuyunga obuyunzi ku love story eno. Weewulirire ebigambo bino ebijjudde amakulu, ebijjudde okukukyusa, ebijjudde okukulabula. Kyokka ate ku nkomero sister yeetaaga tubeeka engeri gye tumukwasaganya. Nkwagaliza okuliza okulungi. Thank you so much for being part of this Sozmo family. Misa Sozi, nze nina abaana bange basatu. Mutaata omu. Era tataawe mmaze naye. Right now it's 11 years. Myaka 11. Naye Misa Sozi mweje myaka 11. Nze sinobangako. Sikwatangako na kubaga yange. Nenjikulula wenti. Nenjitusa ne mu mulyango. Era ku bbanga lye mmaze naye, ebbanga lye mmaze n'omwami wange, tangobangako nti oba kwata ekkubo ogende ewammwe. Nga ne bwe mba ngamba nti ngenda waffe buli kimu akinkolera. Naye Misa Sozi, waliwo ebintu ebyampitirirako. Omusajja wange abadde muntu muzibu ate ng'olaba muntu mwangu. Kwegamba n'obeera awo ng'oli nze ebbanga lye mmaze naye mbadde ng'ali ku minzaani nga simutegeera ate nga nze nannyini ye. Wabula ng'eno bwenzaala, ng'eno bwenzaala, bwenzaala obwana obw'okumukumu bulinganga bwansaba. Misa Sozi nafuna olubuto nga nkyasoma okutandika n'okubeera omwami oyo, okubeera n'omwami wange. Muzadde wange yali akyaliwo nga tanaba kufa. Ne mbeera naye nanjagala netugwa mu relationship nali nkyasoma kati mba nva ku ssomero.
nankubira essimu, yali yangulira essimu mu biseera ebyo waliwo essimu za gitaidi. Akasimu kange kaali ka gitaidi nga ka white, nga kalungi nnyo, yakagula nga kapya n'akampa. Njenjokera nga nsoma, wamanyi okwata essimu kumpi ng'oli mu siniya 1, n'ensoma siniya 2 nga nina essimu, n'ensoma siniya 3 nga nina akasimu ako. Siniya 4 saagiyingira, nagisomako wiiki ng'emu bwe kufuna olubuto. Kati nengenda nenekebeza omwezi n'engumi nsinga, nengenda nenekebeza bulungi. Bwe namala okwekebeza, ne nkizuula nti ndi lubuto, ne ngamba nkole ntya. Taata wange yali asasula school fees nga ne ku ssomero tebangoba, nga ne babeera bagenda kungoba bamukubira essimu, nze nga tebangoba nti oba bansitudde mu kiraasi oba kino, ne muttaka gyali muwe ekitiibwa. Era Mukama Katonda omwoyo gwe agulamuza ekisa, siina n'ekimu kye mwogerako kibi. Kati nga ne bagoba abaana, nze nga mbeerawo bamukubira bukubira essimu ne biggweeraawo. Nze tebansitula na mu kiraasi, era school fees teyabeerako kizibu kyange yadde n'olunaku n'olumu. Misasaza omulenzi oyo gwankwana nali muto, nawe nga wumanyi laavu y'ekito. Siniya 1, siniya 2, siniya 3 oyina boyfriend. Misasaza nga ndya bulungi ku ssomero, buli kimu. Wabula sitole yange mpanvuko, oba naagezaako bifunzafunza, nga ndya bulungi ku ssomero. Naye nga sibeerangako naye, tetwasangako ku binazi. Kati nagenda ng'okuva ku ssomero okufuluma geeti ng'ali bwerwa nninze. Misasozi yali alabika bulungi, ate nange nali ndabika bulungi. Nawe omanyi omwana gwa siniya 2 ndabika gy'aba alabikamu. Kati ng'ayinza okugenda mu supermarket, agenda mu supermarket n'agula teeka, ayinza okugulira teeka, wetagula chipsi bw'oba azigule wali ku kkubo azireete mu kaveerano, ayinza okuleetera teeka we bw'aba akuleetedde weekend. Oba nga ngenze ku ssomero ne nsomako half day, nali wadde ng'ayinza okukubira essimu n'akubuuza oliwa, okomyewo nti nkomyewo, n'asindika boda boda, nekuleetera ekyupa kya soda ekinene, nekuleetera ebintu. Ne wandibadde gwe wandibadde otendewalirwa. Kati munnange twayasaako ebina z'omulundi gumu nga twambadde, ne twasa ebina z'omulundi ogwokubiri nga twambadde. Bwe twayasa ebina z'omulundi ogwokusatu nalimba ku ssomero nankubira essimu, nangamba sooka ojja otwala ebintu byo, nga ndina mu yunifoomu. Ne ngenda ne ntwala ne nnyingira mu nju, nawe omanyi omuvubuka essaawa eyo, girlfriend ku boyfriend essaawa eyo, era omusajja batayagala kuviira kaawa, aba awulira ngali, aba awulira ng'omukwano guli waggulu. Nga mugamba naye kondomu ziri wa, nga ngamba kondomu tewali kati, biki biki mpa ku ssomero, biki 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 biki, nga ngamba naye ngenda kukola withdraw. Munnange nansinza amaanyi, era kwe kukola withdraw kwe kufuna olubuto. Ne nfuna olubuto lw'omwanange, ne mukubira essimu, ne mbimugamba byonna, teyeegaana. Teyeegaana nako nti oba ki, talina kye yambuuza, wabula yangamba jangu, nantwala ku ddwaliro. Yali mwana muto, yali muvubuka muto, naye yali atetenkanya obusente bwe. Natwala ku ddwaliro, yali alina w'akolera naye nga bamukozesa. Natwala mu ddwaliro eddene, ne bankebera, ne bagamba olubuto mwe luli lwa mwezi, terunaba naweza myezi ebiri, tukole tutya. Nasasulayo emitwalo ebiri, then ne tumala ne tufuluma ebweru ne tutuula wansi. Nemugamba tugenda kukola tutya, nangamba okyasoma bagenda kunsiba. Ate mbadde sagala kukola ki, kutta misomo gyo, lubuto tulukole ki, tulugyemu. Ye nga yangamba tulugyemu, nangamba kale tewali buzibu. Kati ngaddayo munda ng'ayogerako nabo, nga bagamba mbu wali mbu mbu waliwo ekyuma kye bakusonseka wansi, ne kiri top bleeding na ku bleeding. Nekikosekamu ki, olubuto olwo ne luvaamu. Kati ne bagamba naye omusawo oyo taliiwo, agenda kubeerawo ddi enkya, asobole okukola ki, okunzijjanjaba, okunzijjamu olubuto. Misasozi nga nkwata ekkubo nga nzira ewaffe, nga naye adda gy'abeera, nga ne boda boda agisasula,
n'ebyokulya nga bigula nga nzira ewaffe. Kati ngende wa sista wange nkeera ku mulimu nvudde ku ssomero, mpitira sista wange gy'akolera, waliwo omukyala yali tamanyi Luganda. Nga ngamba nyabo jangu, nambuuza oli lubuto? Ne mugamba nedda siri lubuto. N'angamba my dear, tell me the truth, are you pregnant? Ne mugamba no madam, lwaki ombuuza? N'angamba neba sekiro, Mukama Katonda n'akundeetera ngo struggling okujjamu olubuto nga luganye, era yangambye tokikola, w'okikola kalenda yo weegenda okukoma. Mr. Soza amazima nga Katonda mu ggulu natya. Omukazi n'angamba sikumanyi, mbadde nga nkulaba kale, sometimes nzera okusisinkana ng'ova ku ssomero, naye soogerangako nawe, sirina kyenkumanyiko, naye Mukama Katonda malayika azandaza emirundi egyo ebiri, nga w'okolera abortion w'ogenda okufiira, era nze Mr. Soza paka essaawa zino omusajja ne wangamba nti olubuto sirwagala, nze ndozaala. Neŋŋamba kale kanzaala omwana wange naye nga sikoza abortion. Olwakiri olunaku lwe ndigera ku makya ne nkola abortion, lunaku lwe ŋŋenda okwabulira obulamu, lwe lunaku lwe ŋŋenda okuva mu nsi. Nemukubira simu ne mu meeting ne mbimugamba, n'angamba awulira by'otandise biki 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 biki, kyokka dokita nze mbadde maze omukubira. Nemugamba nedda, oba ogenda kunzijanjaba, oba togenda kunzijanjaba, oba bagenda kusiba, oba tebagenda kusiba, kati gwe kigenda kuyamba ky'okuggyamu olubuto nze nfe, gw'osigale ku nsi, wuuyo okyali mwana muto nga weeyagala. Omukyala eyangambye ebigambo ebyo simumanyi. Ye yalowooza nti mulimba, naye omukyala oyo nali simumanyi, era nga ntya Katonda ali mu ggulu. Omukyala yannyemereza, wabula yasooka n'abuuza, omukyala oyo yasooka n'abuuza abantu nga kkumi abammanyi, njagala omuwala bw'ati ne bw'ati, bw'ati ne bw'ati, bw'ati ne bw'ati, bw'ati ne bw'ati, paka lwe yanfunako olwo olunaku enkeera. Nampita bulungi nnyo gy'akolera, ne ntuukawo ne mmubuuza bulungi nnyo, nga simanyi, nga sirina kyensuubira nti lwagenda kuŋŋamba ekintu ekifaanagana weekityo. N'angamba naye Mukama yangambye tokola abortion. Nambuuza okakasa tolulinako? Nze suna. N'angamba genda weekebeze olabika olulina, kuba nze Mukama yakundaza emirundi egyo ng'ostruggling okukola abortion naye ng'olubuto luganye, okitegeera? Era yangambye tokikola stamp yo weegenda okukoma. Misaaso zingambeerawo omuvubuka nga ngambi mugamba, musajja ngambi mugamba nga yeekyanga, nga yeekyanga, nawe obamanyi sayizi ezo, ng'ayogera bingi bingi, ne mugamba ekijja kijja. Kati namugamba nedda kamala okuzaala, bwe namala okuzaala ngende nsome siniyafu, kasa siniyafiri mbadde njimaze. N'agamba ebyo byonna, ebyo byonna tebyandibadde kikulu, naye bagenda kunsiba biki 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 biki, nange kenyini nyini nkyetetenkanya. Nga nzirayo ewaka nga nsirika, nga ngenda ku ssomero, yatwali mu wiiki esooka, ewiiki nagimalako. Lubuto ne lutandika okungoya, olubuto ne lungoya, ninsasoza olubuto lwangoya, olubuto ne lungoya, ne ntandika okubeera nga nneebaka, njagala kuzza balansi, ate jjukira njagala kuzza balansi naye nga ne balansi yennyini nnyini simuleeta, wabula nga balansi mpulira buntu ng'ekintu kintudde wano. Nentandika ng'okulya akawunga akaliko omunnyo, nentandika ng'okukuuta ebijanjalo ebitaliiko kawunga, nga mu bulamu njagala kawunga na bijanjalo ate nga sibisiike, nga w'obitokosezza w'oti tusulemu busuuzi munnyo. Ne mukubira essimu nga alaba ndi serious, olubuto ng'anyi luggyamu. Nange by the way nali ngenda luggyamu kuba nali nkyasoma. Ati munnange nankubira ne ngenda ne mu meeting, n'angamba kale tukoze tutya? Nemugamba kangende mbuulire maama, maama yajja okugamba taata. Nga ngenda nga akwata sente 10,000 ng'agimpa, ng'olwo kyesaagala taata asindike sente school fees ku ssomero, olwedde kusoma kwakatandika, obukosa balina okusindika sente mu budde, kati nga saagala ng'ambala sente ezo zireme okufa, kubanga ate ng'agenda ziyombera nnyo. Ati munnaaye nga ninnya nga ngenda mukyale wa maama ne taata, nali mbeere Kampala, nali mbeera ne mu sista wange, nga ngenda mukyale wa maama ne taata, tuba tulieyo mu nnimiro tutudde, nga ngamba maama nno nkubuulire bizibuko yaate ebyaki,
koye simanyi na kumanya nganti njukubawe chigambo be ngamgamba ti mamalooza sido twali kuli mukusimba lumonde lumonde nganyirira ngawo manyi lumonde nga muto yana nga yakatali ko kwaza nga mama manyi ngatula wanze kwati bu ngambuza ebichi ngamba kati tugenda kola tutya banake sepede mona manyi ne lumonde tumuleke yangamba bayi zawe ne lumonde tumuleke tudeyi waka naye Mr. Suzy ngamba mama tugenda kola tutata wongenda motali kanja yasoka nambuza musajja omumanyi konze omumanyi tagenda kwegana konze tajja kunegana ne wana abanegani mumanyi ekikulu kya byonna mumanyi aliyomu kati jukira nina akasimu kati nga bawa oyo bawa nga bristabu abera nkubira omugambi nga naye ali ku pressure oba otuse bulungi ntuse mama wa mugambi nga bulisimu nga nagiteka mu silence simu nga nagiteka mu silence kati nga nasavinga ko leta ero ngerinya de nalijemu my love natadeko leta ero kati bubera kucha kumacha mama nga chipotolera tata bebu aha nga nevidi ngezi somero wazimanyi twali nga tusala bulungi nga ne wano teka obukubo butono tono nawe nga omanyi eje emyaka kati muna yetata ngaja mkisenge nga bampita nga bagamba mbyogere nga mbyogera tata wange yali chairman tata wange yali wa LOC nga baleta ekitabo ne peni buli kyenjogera kyebawandiika kyenjogera kyebawandiika nga bagenda ne bwero nga bamenya embooko bbiri entubatuba tulina emituba bulungi nga bamenya entubatuba bbiri nga baziteeka wali nga tata agamba ngenda kukuba tata nangamba lwaki togumiikiriza n'osoma n'omalako siniya fanofunayo kkoosi gy'okola gw'olabye ng'omusajja agenda kusingira buli kimu nga nange ndaba ekituufu kiri nti omusajja tagenda kunsingira tata wange nangamba naye mwana wange wananyumidde nnyo mu gawuni yo mu yunifoomu y'obusawo okusinziira ku sikiini yo wandibadde onyuma nnyo ng'oli mu yunifoomu y'obusawo mwami soozi nakati ebigambo ebyo bwe mbijjukira nkaaba twali tuyimiridde mu lujja nga waliwo akatandaalo nga wangambira ebigambo ebyo ku makya ssaawa nga bbiri nakati bwe mbirowoozaako nkaaba munnaye nga tata nga nzijako akasimu ako ng'essimu yange atambula nayo ng'agenda abuuza kuba ng'agenda ewa mikwano gye yagenda kuba chairmans babiri different LOC1 kati nga babuuza buli kimu ekiriwo nga balya omu nga ngamba tokkiriza mwana kujja mu lubuto bwaba akugambye nti omusajja waali muleke azaale omwana we kubanga omusajja asobola okweggana olubuto omwana asobola okujjamu olubuto n'afa ate n'omwana we muleke amalirize osoma muleke amalirize okuzaala omwana we addeyo akole ki addeyo okusomera asome tata n'akomawo n'akuba maama akaama n'amugamba owaaye ngenzeeko wa mwami gundi naye agambye tetujjamu olubuto neŋŋendako ne wa gundi naye aŋŋambye waali neŋŋendako ne wa gundi naye aŋŋambye waali jukira obwedda buli kyenjogera omusajja omumanyi ntemumanyi maze naye ebbanga ki nti yegundi wakabeera ki nti gundi bamuyita ani nti gundi abeera kitundu ki nti gundi muganda weenako muganda yena omugumanya erinnya nti tata wange yalina ki yali engeri gye yali owa LOC nga ayagala nnyo ebyo ebyokuwandiika buli kyenjogera nga bakiwandiika kati nga bamukubira essimu nga bamugamba tata wange oyanzijako essimu n'agenda nayo bba wange ng'akuba bwe yakuba essimu nga tata ng'agikwata ng'amugamba togeza n'ojjako essimu eno bange ng'amugamba tata sisobola kujjako ssimu nkwegayiridde biki n'amugamba onneegayiridde onneegayirira ku ki nti nazizza omusango gukyasinga okubeera emisango eminene mu mateeka n'amugamba wakoze eki n'agamba n'amubuulira buli kimu n'amugamba oli wiringa okubeera ne mukazi wo nti tata ndi wiringa munnaye nga boogerezeganya bagenda okumala okwogerezeganya nga bafuuse bamukwano kuba omuvubuka nga zalina bamuwa amagezi abeere mukakkamu namwetowaze nga wangula taata omutima nga bafuuka bamukwano era taata wange yagenda okufa ng'amwagala munnaye nga bamugamba nti ogenda mukimaddi
ngalaga enaku z'omwezi nga zijja emmotoka bbiri zajja emmotoka bbiri ne zireetako ebintu ebitono tuno kubanga naye yali muto katebereza nkugambye esaawa zino yali fate ferry kati bw'oba otuddeko giri 11 gye mbadde ndi naye kitegeeza naye yali muto ngaafuna abantu abakulu nga bamuwerekera nange nga ndi muto misansozi nange nali muto naye nga wamanyi ebyekito nga nakaviri wane nosala ka maroon namba bbiri wano olunsi nosaawa akakuubo nga n'enviiri ntu kubanga nage bansiba ne gomesi ngene mboze ku bagenyi nga n'enviiri za ssomero kati munnaaye bwe baamala okujja ne bakyala taata n'ayita abo bonna be yagenda nga yeebuuzaako n'ayita abantu abakulu nga bataano senga wange ne bajja ne babeerawo tegwali mukolo kale kwandibadde ng'okukyala okujja okulaba ku bazadde ate nga gulinga omusango kati nga bajja nga babeerawo ng'omukolo gugenda mu maaso nga balya nga baddayo e Kampala misasozi nga n'essente zipangisa ennyumba teziriyo bwe nadda e Kampala twatandikira kusula mu lodge nga tusula mu lodge twasulamu ndoza wikisi nga bbiri naye nga buli lunaku asasula oba ku ssente ze yali yampa nze jjukira mu kugenda mu kyalo yali yampaddeyo 10,000 ne ntuulako transport ne ntuulako eza sukaali n'omugati nga nafiisizaamu oba nali nafiisizaamu saakozesa nnyo ssente nnyingi kubanga nali mmanyi ebizibu ebiriwo kati nze nga ninamu ssente kati nakwata ezo ssente naŋŋamba mba tubadde tufunye ennyumba ya 24,000 banaye misasozi banaye sitole sitole eno mpanvu by the way enyuma yeetaaga ne mujuulirako ne mumanya abaana abawala ensobi ze tukola osanga nti nze ensobi gye nakola bwe tugenda gikola owulira nze ate eza kenyininyini ate nze nnoonya ssente ezigenda okupangisa bwe tukola ki bwe tubeera naye kenyininyini omulimu gwalina just gubadde gumu obusente bwafuna bumuyambako kukwanga nga tupangisa ennyumba nga tugibeeramu nyumba ne bagitugobamu ennyumba batugobamu ya ssente meka batugobamu nyumba ya 24,000 ne bagitugobamu ennyumba nga mbi neŋŋamba nze kasita nfunye bwe mbeera kye mbadde nfa butaswala waka naye twayingira mu nyumba nga temuli mufaliso temuli mu kikopo temuli mu mulawo temuli mu kyokuleka ensawo engoye zange nazituusawe nti mu nnyumba eyo ne ntuula mu nsonda wenti naŋŋamba nzija kati yajja n'obusepiti bubiri najja n'omulawo nga tewali kintu n'ekimu najja n'omulawo najja n'akasigiri kati ku mulundi ogwasookera ddala twasula kusooka enkeera n'aleeta omufaliso n'aguteekawo nga buli wafuluma ennyumba n'agenda akomawo n'ekintu mu ngalo nga buli wafuluma ennyumba n'agenda akomawo n'ekintu mu ngalo nga buli wafuluma ennyumba n'agenda akomawo n'ekintu n'aleeta akatandaalo enkeera n'aleeta fulasika oluddako n'aleeta bulanketi bwatyo paka etwatuuka ekiseera nga mu nnyumba tulinamu omufaliso ngoli ku ttaka tulinamu ensigiri tulinamu ensepiti tulinamu akatandaalo naye kenyininyini gye yali asula eri n'avaayo olwo yeetongodde ne lutandika okubeera ffenna antiru naawo twatandika okubeera ffenna from zero paka kati bwe tuli jjukiramu eyo process ndi lubuto mmaze okuza olubuto omwana muzadde mulenzi omwana oyo taata wange yamwagala n'amuwa n'essente 200,000 mu ddwaliro kuba namuzaalira eno namuzaalira Kampala ne ngenda naye nga kibbebe maama okunzijanjaba ne tutandikira ku zero ne mbeerawo mweyo periodi taata wange n'afa yali ajja Kampala ng'ava mukyalo nga waliwo ebintu bye bagobako nga nsonga za byalimu kale eby'ettaka emmotoka n'emukuba n'afiirawo mweyo periodi okusoma nekuba nga kukustopingiddwa dayirekiti kati awo nga nina kutandika bulamu kupambana na musajja paka wa gye tunaakoma n'emisasozi mbadde nina omusajja oli nga mwagala banaye nga tusula ku ttaka twatandika nga tusula ku ttaka naye nga sibiraba nga tulina obusepiti busatu byonna nga nze sibirabawo ne mbizaaliramu omwana asooka ne ntuuka n'okufuna olubuto olw'okubiri naye nga tusula ku ttaka
nisasize ekiseera kyatuuka ne tufuna ennyumba ennene eri nga ate bwe baatugoba mu eri ey'emitwalo ena ate twafuna ya 9 ne tugisulamu ne tugibeeramu naye ngangazi bulungi oluggi lwa kyuma kuleka akasitoowa toyi buli omu yiye bayiga bwe yali nnungi ne tubeeramu mweyenju ne tubeeramu mweyennyumba enagula ebintu nagula ekitanda ekinene nagula TV nagula TV ne stand TV byonna naleeta wardrobe ennyumba n'ekyuka naleeta kapeti ennyumba n'ekyuka netandika okulabika obulungi minsaso zituze tutambuliramu obwo obulamu obulamu bw'okupangisa naye nga ne womugamba nti mpaayo sente westing kola kugamba siina sente n'enju ya maama wange bannange kunene okunsi simanyi kintu kye nsobola kusasula maama wange era simanyi muzadde kintu ky'osobola kukola n'omusasula bannange kubanga maama ye maama maama mpadde sente naye nga wenzireeta nga njagala nnyo okubeera openi nsasuzi nga mpulira njagala okubeera openi nga njagala okubeera openi sana nekimu nze njagala mutwalira ddala ng'omwami wange okitegeera nga wonogamba this is your husband real husband nga si kukuta naye nga sente wenzireeta sente nga sente nga yinza wendi maama ampeereza y'ataano wagamba sooka mpeka 3,000 awekifo nakisasudde wali n'olinda nagamba omusajja gwe nowadde sente simulabawo natandika okupalapalanya ezo sente ne ziva ne muyomba olwa sente ze n'omugamba naye tugenda kuswala bampadde sente ngambagambye njagala kukola kintu wekiti ate kati sente ozikompanyiza biki omanyi naabwe towuliriza omuntu akunyonyola nga tokkakkana nga awanvuya eddoboozi nsasuzi nze nga nzikakkana nga nsirika nga mbeerawo ewaka ng'ewaka okeera ku makya n'olufumba ng'ayinza okugenda bodaboda neekuleetera ennyama neekuleetera buli kimu neekuleetera buli kimu eyinza okuleetera ennyama kawungezi neereeta amenvu bw'aba agenda ku makya n'alekawo omugaati omunene naye jjukira nze nga bannayiba bange beewuunya nga nsula ku ttaka nina obusepiti 3 mundu naye ate nga byenda byewuunyisa ndya mbuzi ndya nkoko ndya kyennyanja enviiri nfiba engoye zenyambala nnungi nabo kenyininyini nga byabasobera kati nembeeramu obwo obulamu bw'ekizikiza obwo nendowooza oba omusajja naye omusajja ono anjagala oba tanjagala nisasoza emyaka gyekulungula gijja gitambula jjukira nti offe tubeera mu laavu omuntu owulira toyagala mmulowoozinga naye ng'omusajja ye abalabe bye nisasoza mbadde n'omusajja oyo ennyumba we yagiguliramu ebintu lumumba nina wenkola nga nagenda neningamba maama nfunye akaduuka ninawo 40 mbadde nyongerezaako naye ngaekituufu kiri nti siinaamu yadde 10,000 nga ndi kulimba nenkola akaduuka wenaka maama bwe yampita nangamba jangu okima sente ezo zewangambye neninya takisi nengenda okima sente mu kifo ky'okumpa 60,000 nga ate kuganaana genimba yampa kakadde nensasula kurenti nenteekamu n'ebintu kaduuka ko nakakolamu emyaka 4 naye nga minsasoza omusajja oli talinnya gyenkolera ng'enkuba neweeba ekutta kugamba totwala mwana wange mwali edda walingawo obuveera bwawala gye naye kati baabugjawo ne bateekawo obucupa kati nga mulimu spirits ezo lwa nsonga we nali nkolera waaliko n'ekibanda naye nakolayo misasozi yadde okulinnyayo ekigere n'ekimu naŋŋamba mu bizinensi zonna nagenza olaba eyawala gye gyensobola ne mugamba eyawala gye si gye nabadde nsobola naye bwe nafunye akayumba we wali wagenderawo ki eyo bizinensi lwa nsonga tewaliiwo sente zigenda kukola ki nanyiga nnyonyonyonyo nga bwe namugamba nga bannange nyongeramu ku kapito naŋŋamba kubirabako wa sente ezo baddemu bakuwenda wali ogenda ozireeta n'okutandikawo bizinensi zo wantegeezaako mbadde wakeera ku makya n'otandika bintu byo ne mugamba saakutegeezaako lwa nsonga era singa nali nkutegeezezzaako wali ogenda kulya nga bwe wali agali 5 ate kati ne zino nazo zirya misasa zijjukira olwo nno nfunye nafuna dda n'omwana owookubiri nembeerawo naye ng'ebbanga lye mmaze naye talinnya gye nkolera kaduuka kange ne bakabba ne bammenya nagenda otuukayo gye nkolera misasoze nga bammenye nenkaaba ne mukubira simu nambuuza baakumenya essaawa mmekako nze bammenya ekiro naŋŋamba ze zino essaawa z'olabye okunkubira essimu
gw'omanyi n'ebizibu byo. Bwato buyanzira, gw'omanyi n'ebizibu byo. Baakumenya ekiro, ssaawa zizino ziri mukaaga waka nkubira essimu zigenda musanvu ne mugamba mbadde siina ssimu. Ate n'ekirala mbadde nawunzi kuva ku makya sibitegeera. N'angamba kale oba tobitegeera era sigala nga tobitegeera n'aggyako essimu. Akaduuka we bakanziba ne nzigwamu ne ngwa. Ne nnoonya ne ntunda firiji gye nali nkozesa. Ne bagimpamu emitwalo. Bagimpamu na sente ntini nnyo kubanga nali mu injali nga nagigula simula. Ne ntandika okukola ky'okutunda engoye. Naye nga we ntundira engoye nga ntandika okutunda engoye mu katale. Naye nga we ntundira engoye nga ne waabajja waati tayitirawo. Ayitira eri waati nga tosobola mmanya nti oba oyo ebba wange gwe nninamu n'abaana. Oba ye bba omusajja gwe nsula naye mu buli. Nga ne waabazze nga mbadde simulabye weekanga steps nga ssatu nga mmaze okuyitako. Nga ne banayi bba bonna betwali n'omwasi gula kimanya nti oyo ebba wange tewali n'omwa era tewali n'omwa kimanyi. Ne ngamba nawe n'omusajja njagala oba tanjagala. Nga ayinza okukubira essimu. Oyinza mukubira essimu n'omugamba oliwa. Nakubuuza obadde ongamba ki. Ndi wanene okubbukya. Ne mugamba ye kanzije ojja kukola ky'obadde ojja kukola ky'obadde ongamba ki. Ne mugamba ani gw'obuuza ebigambo we bityo. N'agamba ate mbibuuza ani si gw'okobye ku ssimu yange. Ne nsirika. Ebyokugendayo ne mbifiisa ne nkwate kkubo ne nzira ewaka. Ne nsirika ssimu nyega n'akomawo. Naye misasozi ebbanga linamala n'oligaayi. Oba gwe mpita omwami wange. Tayingirangako waka ssaawa zisukka wansi wa mukaaga. Okuva ku lunaku lwe natandika omulaba. Leero nkoyinza okugamba kanteekeko ensujju eno wabula nnungi n'ofumba ettooke n'oliteerako ensujju ng'olaba nnungi. Nga nno nsaba Katonda nno nga ndi mu nnyumba ne ngamba Mukama asinga leero akomawo ssaawa nga ttaano. Obudde nga bukyali. Ne mbeera ku TV oluusi nneebaka n'emisana. Nsobola okomawo ku ssaawa ttaano ng'otulo twampeddemu nga ntunula. Nsobola omujjulusi nafumbye ettooke lirike nalifumbiddeko ekinyebwa mu nnyama. Banaye nga birabika bulungi ne ngamba kamulinde. Ne mbifumba kwolwa dda 8:00. N'omukobera essemu ku mukaaga nga amaanyi gakuweddemu n'ebyemmere jjukira wayongeddeko amanda n'oyongerako ebivu n'oddamu n'oyongerako bw'obyongerako bw'obyongerako. Notuka ekiseera ng'olabira ddala n'emmere etandise okkakanyala ssaawa ziri musanvu naye nga wagifumbye ssaawa nnyezi okumakyo. Bana emisasosi nga oyinza okugamba era okansiika ebinyeebwa omwami wange akomewo nga nfumba ebinyeebwa n'ogenda n'ogula n'ofumba n'ekyayi w'amata n'oteeka mu fresca. Otandika obulungi nnyo akatangawuzi ko n'ogamba kamulindi. Adda mwenda. Bana emisasozi nga nninza okugamba ye leero nfumba ekika nfumba amakulu ne nga kubireko ejji nsiikewo n'ekipusi leero ngenda mugamba sifumbye byagenda okulya olunsi nno nga n'ezo chipusi zinsiise nga nakati gwe ntaddeko ntaddeko na waboyiro simusiise na musiika ninkuba n'amagi abiri kati nga nkwata nkuma sigiri ne ntuuzaako ebinika y'amazzi bwe mmala otuuzaako ebinika y'amazzi eyo ne nkwata akaseptiti nga kinataddemu chips ne nkatuuza ku mazzi ago waggulu ntetenkanya asobola osanga bambi nga bikola ki nga byokya banaye Mukama Katonda nanyine ggulu n'ensieno omusajja watu banaye taddanga mu bulamu bwange fazaali kambeererewo bane bwe mbyogera n'okukaaba nkaba ne nteekako wenti asobola osanga nga chips ezo jjukira amazzi gali enesepiti eba eyokya kati chips ezo ziba zisobola obeera nga zookya oba akasepiti kamakuloni nga nkateeka ku bbinika wenti ontetenkanya embeera ey'ekinaku erimu embeera ey'ekinaku erimu omukwano ate nga ne gw'ogulaga tagulaba naye nakomawo nakugamba biki ebyo ne mugamba chips nze sirya bintu by'abakazi naye ng'essaawa zakugamba sirya bintu by'abakazi eziri ssaawa 9 musanvu abantu ne bambuuza naye gwe bbaawo asooka n'abeera wano eno owali mikwano gye ku luddo nasooka n'afuna mikwano gye egyo mikwano gye bulugumu we gukwata gye gusula n'anoonya abalala bwe bali n'abeera ne bali ne bagenda n'anoonya ne bali y'alina okusiibula abasemberayo ddala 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 n'alyoka afuna budda gy'atamanyi n'emuwulugumya n'emuzze waka oba oli amu kipikipiki kijja kiwuluguma ng'oyinza okugamba mubbi ne mugamba naye gwe atali mubbi toli mubbi tonywa mwenge obeera wa
Nanga maze mbeera mipiira, kwanza emipiira egyabuluna kunanga maze namanyiira. Namanyiira kati mu kusooka yalinga nga akola ku layibulale, kati layibulale eyo jjukira layibulale abavubuka banyuka kiro nangamba kati nze namanyiira. Ne mugamba kati gwe bakimanyiira naye nze nga kinnemye okumanyiira ngenda kikola ntya. Nagamba ebyo biveeko, nze zo ze mbeera zange oyo yenze. Oba abaana weebali oba tebaliwo bagenda mu kyalo iyadda munaana n'omukubira simu ku ssaawa nnya n'omugamba no leero nnyamba atokomawo ku makya n'agamba leero mbadde ndi bize ndi mukola naye ndi mukomawo kati obadde oŋŋamba ki kunze mbadde nkugamba ki ewaka ndibwo bw'omu n'abaana ne bataliiwo n'odda ku munaana owakubidde simu ku ssaawa nnya ogenda okabira ku simu ng'atuuse nga musanvu ana ziyingira munaana. Naye misaaso ze nzadde abaana abo bonna nga sirina famire ye n'emu gye mmanyi. Misaaso ze ng'oyagala okumuleetera obuzibu yogera ku famire ye waabwe. Era mu myaka 10 ewaabwe neetwalayo bwetwaze. Kanu imagine. Naye nga buli kimu akimpa, misaaso ze oli omusajja oba abadde anjagala oba abadde tanjagala nange mbadde mu kizikizi oba mbadde ndi ku ki. Tantwalangayo naye nga wajja waneno mu nnyumba ng'akuba essimu n'agamba maama ayagala kubuuza kuyogerako naye naye nga bw'omugamba nti tugende waabwe nga takkiriza. Kati olunaku lumu lwe nakakasiza ddala nti wano ndi mu kifo kikyamu ne wenaabeeramu emyaka 10 ne wenamuzaalamu abaana 5 n'omusajja si wange era tanjagala olwoŋŋeena ntandika obbikakasa obbijjajo omukubira essimu bw'aba nga ali mu bane akuboggolera gye nkolera talinnyayo. Ne waba nsanze we nkolera ayitawo ng'ensawo y'amanda tatunula mabega ne ŋŋamba muswaza naye nga wenneetunuulira ne mutunuulira siraba we muswaza. Ne mbeerawo ng'omutwe gunnuma ne ŋŋamba naye omuntu ono. Kati ekyandeetera okugenda ewaabwe ntegeereyo. Mba ndi we nkolera ŋŋenda okuddayo ewaka nga banaye babambuuza mugenda kusenguka nga mugamba kusenguka kutya okutuuka mu nnyumba ng'ebintu byonna yabiggyeemu. Ekitanda yakisumuludde mmotoka n'ekikima buli kimu eky'omu nnyumba nga mu nnyumba musigaddemu kapeti n'angoye ze ku ttaka naye ng'engoye ze zonna mwezirizo nga ate tolaba ng'akomawo ku 8 oba ku 9 tasulangako bweru at least akoma kale bayiza we n'akomyewo ku 8 oba ku 9 aba asuze bweru naye ng'oli tasula bweru ati jista akomawo ku 11 n'akomawo ku 9 n'akomawo takesezangayo kumbe oba saa 11 oba obudde bwakedde paka saa 1 y'okumakya nga taliwo nno sikirabangako mu myaka 10 ne mbeerawo nze natuuka ekiseera ne mbimanyira natuuka ekiseera nga sikyafumba mmere naye nga buli wiikendi agula enkoko abaana ne balya buli wiikendi n'abagulira enkoko abaana ne balya abaana ne beeyagala kugambye ffe nga tulya bulungi naye nga nze kanyininyini ntula mu nnyumba ne mbuuza naye tulagawa buno bufumbo oba katemba ne mbeerawo nze nali nagana okujja ku kyeyo ng'omusajja mwagala nga mmanyi oba luli kya n'atereera naye ndoza yali tanjagala bwagaza engeri gye byali nti yanfunisa bufunisa lubuto kati bwe twayombanga nga ŋŋamba nze nakerako ku makya ne nkugamba njagala kuwasa. Abakazi bonna babeera mu bufumbo bwa babbabwe ng'omwami yamusabye obufumbo gwani yaokusaba nenga engeri gye twayumbanga ate ng'enkeera n'aleeta enkoko n'akulekerawo ssente neŋŋamba wano ndiwo lwakulya kati nga sibitwalanga kikulu ebyo byonna byannangira naŋŋamba nkubuulira n'ebigambo bingi naye lwakuba okusengejja kwe kukulema singa ebigambo bye nkubuulira byonna obitwalanga ensonga enkulu singa nze ndowooza ne wano tokyaliwo ne ŋŋamba nensirika bwakomawo ekiro bwagenda ku makya nga muyombye bwakomawo ekiro aba ayagala binazi ne ŋŋamba omuntu atanjagala ataasobola okunkako ebinazi nensirika okakana nga nfunye olubuto olwokusatu naye mu ezo zonna embuto tewali wa famire ye n'omu eyali akimanyi nti oba nina n'abaana. Nze kennyininnyini amala okuggyamu ebintu mu nnyumba byonna nkwata essimu mukubira ŋŋenda emmanja olwo sangala baneeba bamanye enkukuta mukubira mugambo alo
angamba yali mukambo redde ngache kola ajisubira sawa yonna okuva gendi nangamba buzibuji bado yangamba nga iye chagambe tu yachukoze sanga nyo buzibuji waluwa jena kole langa na inga nizo mkubile simu ni mugamba banaki ngude mubasirikale mchibuga nangamba wabadoo genda wangambi yeyo ni kugamba niwe na kugamba yo ugenda kungamba tebinku watako niwe mbasi kugambia inabiyo ngambia bibi wandi badoo mbuza wabuza nti abasirikale ubadoo chimiechi ubadoo vawa ubadoo ya galachi ugenda kolo utena hilo ulida no sense kukoseche gunzize mwilovu kose vigambo vyomba ambisubila vyabuli jote vichuka kati watunda ebintu ebyo munyumba nkwate kubwa nyazala wange we yamumpanga okwogera ku simu naye nga mu mwaka inza omukuwamu omulundi gumu nga ne namba ya mama we tasavingako nti mama wange neya sista we tagisavingako kati nze namubuuza mama obeera kitundu kye nandagirira nandagirira n'akatundu naŋŋamba bw'otuuka mu kitundu w'ekiti naŋŋamba bw'otuuka mu kitundu w'ekiti obuuzewo omugenzi gundi ne gundi ko nze kale maama kati ekyo kyali kyankwata mu bwongo nakera ku macha kwolwo lwennyini nyini kasita nambala ate munaye nze ndi muzibu ne tulabanga eyembeera yonna buli kimu kyabangawo nga buli kimu w'ekiri w'ekityo naye nga n'olukeera ku makya ebintu byonna byonna mu nnyumba yabijjemu tivi yagitutte ekitanda kitutte byonna bitutte nalyokagamba bwenali mbireeta nakubirako essimu lwaki we mbambi twala nkukubira essimu naŋŋamba gwe okola bibyo nange nkola byangu olina bizinensi ezizo nange nnina ezange kati simanyi lwaki era kati kati mukwano gwange yaŋŋamba alina entebe z'atunda ne mugamba mukwano gwange ennyumba ye gyalimu nfunda ayagala kudda mu lumu emu lumu zibiri zimulemye naye seeti y'entebe emu agitunda nga ayagalamu 15,000 kati nze nga mpulira obulamu bwange njagala nnyo entebe lwansonga zirabika bulungi mu nju nga wona ogamba nti oba ennyumba eba erabika bulungi okusinga otuulako kapeti wansi ti Mr. Sozi nga ŋŋamba togeza n'oleeta munene ekintu kyonna ekimu era bw'oba okireese muno mu nnyumba kitegeeza ennyumba eba efuuse eyiyo tivi eyiye bw'agireeta agitwala eyange bw'egireeta agingobesa entebe egize bw'azireeta azitwala n'entebe n'azitika oba yali azanya matatu kuba nagezaako munoonyereza nye nso kitegeera nti abadde azanya ne matatu sometimes si nnyo naye ng'abadde amukozesa oba abadde nga alina mabanja gy'atwala ebintu ebyo nze naawe kati naye nga kubbanga lyemazeemu egyo emyaka 10 sifunangako ku neyiba ŋŋamba mbooba bbaawo alina omukazi ne mubeewaawe bennyininyini sikiwulirangako mbooba bbaawo alinayo omukazi ne mu booluganda ne ku ssimu n'olugambo ne w'olukoso sifunangako kikangaba mu matu gange kikwatagana bba wange na mukazi mulala nti oba abadde alina omukazi ne mu meseji mu ssimu kale ez'abuwala zibeeramu ziyinza obutabulamu naye nga tewali nawamu we nali nfunyeeko olugambo bw'oba ekimukozesa ebyo kuba n'omuntu alina omukazi tosobola kujja bintu bya muno mu nnyumba ate n'obitwala eri omukazi gw'olinamu n'abaana basatu naye nga buli lubuto lwenfuna sifunangako lubuto n'asanyuka ng'omuntu wona ogamba buno bannange oba biki oba biki tubeera mu lusirika era nze ngenda omugamba nti ndi lubuto nga luli myezi 4 kubanga soogera ne we naayogera agenda kukola ki manya agenda kuyomba n'ensirika n'enguma n'enzaala nenfuna n'olulala jjukira emyaka giba gyetoolola olina omuntu tovaawo bw'omugamba nti njagala genda waabwe akugamba siina sente bw'omugamba nti njagala genda waffe akuwa sente n'akufunira n'emmotoka ekutwala ate oba wakatuuka ewamwe woti pa kurisimansi ng'ewedde n'akukubira essimu okomawoddi nemugamba naye naakajja mbadde naawe omwaka mulamba nga sigenda waka esaawa zino tuli ku boxing edde akawungeeza omubuuzi okomawodde ne ŋŋamba obanjagala banayina embeeraawo bamikwano kambabuulire nembeeraawo nga niŋŋanga omuntu omusiru niŋŋanga ali ew'omusajja okulya ejjukira omwaka oguvaawo nsigo eguddawo nembeeraawo ng'omusajja gwe nina tanjagala naye nga sikimanyi kati munnaaye nga nkwate kkubo nga ŋŋenda ewaabwe olamaze okutunda ebintu by'omu nnyumba byonna tuwanyisiganyizaamu abigambo sitera kuwanyisiganya bigambo bingi niwaliwo lwekimpitirirako misasozi nga neeteeka mu kkubo
nga nkwata n'omwana wange nga tugenda nga ngenda mbuuza mama we nga musangayo bepu nga nsangayo ne balamu bange bannange kambabuulire oli omusajja alina ne baganda be bali 12 abalenzi 2 bali abaana 12 abalenzi 2 kitegeeza abawala bali 10 banaye nga alina ne famire ye naye mu myaka 10 nga tantwala banaye ekyasinga okumala enviiri ku mutwe yagenda n'afirwa jjajjaawe azaala nnyina ng'ekika kyonna kirina okuŋŋaana teyambikira omuntu gwe nsula naye mu nnyumba teyambikira saabimanya jjukira ate nze mu kusooka okugendayo ng'amaze otunda ebintu mu nnyumba y'omukadde namusanga n'atuuma n'omwana wange era omwana wange erinnya lyalina ly'oyo omukadde taata we liyamuwa kati neneebuuza onankweka ki ono omusajja anjagala yatwala mukazi mulala alina famire mu kyalo n'obeera n'omuntu banaye mbabuulira ebintu ebinene mubeera banga ebyokusaga bamikwano naye gyebiri osobola obeera n'omusajja n'omuzaalamu n'abaana naye nga neewaabwe tomanyi tolinnyanga nayo yadde ekigere nga ne babeera bayinayo omukolo olaba musimu ye nga mulimu ebifaananyi n'omugamba eba naye mwabadde ku mukolo n'agamba emwana nkojjanga ebadde ayanjula ng'ebyo byayise bimaze ne wiiki namba 2 n'omugamba nga tewaŋŋamba n'agamba kyali tekyetaagisa ne nsireka era nga wembanyumiza ne nsirekamu wentyo era naye bwaba ŋŋamba nga nsirekamu kati we natuukayo maama we nga ŋŋamba bannange twegayiridde bba waakuleete naffe kennyininnyini nga gwe bw'omubuuza naffe bwe tukubuuza twatuuka n'omubuuza omukazi wayagala mulema wayagala waliiso limu akuswaza lwaki tomuleeta ng'abagamba maama oli omukazi wange si mwe wamuwaza bwe ndiba njagadde nja mubaleetera bwe ndiba saagadde sijja mubaleetera maama we ng'asirika nga ne woogende wa maama we n'obaako nebyoloopa n'ogamba maama nfumbe mumere omusajja naye nga ddakiro banange emmere tagira olwo nno nze neetwalayo nze neeyanjulayo ate olwo nze ndoopayo nze ndoopa nze neetwalayo nze neeyanjulayo nti bannange yenze gundi biki omusajja atunze ebintu mu nnyumba ne baŋŋamba omumanyi abakazi bwe batyo abakazi baguma soka ogume guma ajja kutereera emyaka gikyamusumbuwa neŋŋamba emyaka gyandibadde gimusumbuwa naye era nze nga teginsumbuwa ate ye nga nsinga nako almost 5 years kuba nsinga n'emyaka ng'etaano neŋŋamba omwana ne bamulaba nange ne bandaba banange kyamunyiiza bamikwano kyamunyiiza yakomawo nga tayogera nga sente ez'okulya ziteeka wali ate ye abadde alina omuzomo be nga wamuba muyombe tayagala baana kino nakyo bannanga ate nakyo kintu kirala wali oyombyeko n'omuntu nze bwe twasa ebina zino oyo omusajja nga tuli mu layife eya bulijjo oba ey'ekisenge nga saidi y'ekisenge nga nsanyufu abo abaana bagenda kunywa yogati naye nze bwe nsaddaako essanyu mu maka nze kennyini neesaddaako era essanyu mu maka abaana tebaddamu okufuna ssanyu n'omuto ekisembayo ojjukira kyo kiba tekimanyi kijja kiduma daddi ayinza okisukuma gaheri tondekanira omwana n'avaayo nga yenna awotosa aweddemu n'amanyi era abaana bange babadde nga abajasibwa kataata abo watulwali bo batula wano ne basireka tebafunangako kulavuya taata nga wenogamba mbuoba oba daddy akomyewo n'olaba ng'abaana bayaayaana ono n'amutuulako oli n'amulaga katyoni abanga tebabikola era omu atuula mu nsonda n'omulala atuula mu nsonda tivi ne bagijjako emboozi ekomaawo omwana newaba ayina ekimuma omwana newaba yasomye bulungi talimuwaako lipooti ate talibuuza nti oba lipooti eriwa lipooti y'omwana eriwa ebbanga lye bamaze nga basoma tamanyi masomero kwe basomera ye akomaku wa school fees tamanyi somero nibasomera nti oba oli basoma kusoma oliwerite liri tekyawabuye bwati ne bwati tamanyi oba omwana ebitabo biweddeko tamanyi tioba ekitabo ky'omwana kyaweddeko oba omwana akola bityo oyinza n'omubuuza abaana bo bali mu kiraasi ki n'atamwa n'atagikubuulira
na yenge biko la biakula katika Christmas inge yobana bana yekamba buli inge inzo kutuka na kuletele dressing na pia tenga ya bei na kusibisa mvili mitwalo msanfu nzengenda vigenzi msalu ni nite kawo mtu na bachala abo ndoza na katiba njuli ya teba manye mbulavu jetuina mnyumba ya chikacha wanguru era basi ngobo nji mwyo saluni vandego mbisaba manye nzende bulo nji na inga nze manye vimpita ne ngayomubela mwyo mbine mchankarada Uburi ya unga kukubile simu. Oli waka boda boda yokeje. Nebaletela teka we. Nemulia. Na yungu sula kutaka. Ngasula kutaka ukumale miyake. Vili nusula kutaka umako. Guso kate wali chitando ugo kubile. Nemutoko kwa sevi nazi. Nemugamba na hiru achi. Oyagala nyo kwa sevi nazi. Na yungu neba sa kutaka. Ninge mba guno mleba bantu. Bacha asofuro kusula kutaka. Oba tuyagala gula chitanda likanzi mbuwe chitanda. Njakole te chitanda. Chitanda chenjagala kusula kukutusula na chukula chabeye. Kwa manga eva vana excuse. Abandi bade bakula kulana tudda buzima bega tudda mabega tudda mabega tudda mabega naye takuba. Nze bakambye sino banga ko. Takuba. Ate tabadde muyombi nange sibadde muyombi. Okoleka nga fena twesi sinka nyine tuone tuwanyisiganya mukawo ku bigambo naye nga si chateka. Kuba nze natoke kisira n'empisa ze n'enzimanyira nga buli kimu nkiraba bulabi. Kati okufuna ekirowoozo eky'okujja ebweru ne mpulira ng'obulamu buntamye nga mpulira ng'obulamu bukaluba ne mpulira ng'embeera ngikuuye ne ŋŋamba ekimala kimala sikaalaavuka ntomusajja banaye neggalira mu kisenge n'enkaaba mu kitasozi n'enkaaba nga ntudde wansi ne ntunuulira ennyumba twali tufunyeko olumuzi bbiri mu ddiro waliyo kapeti nakatandaala akalimu obukopo mu kisenge omufaliso guli ku sseminti Nze nali nawo ko kateni nga sinabagula kateni ennungi. Obukateni obwo ne mbufiisa ne mbuteeka wansi mu faliso gulemu obutafa. Naye nga talina nsonyi akomawo ne yeebaka wiiki ku wiiki, mwezi ku mwezi, from November, from January up to December. N'omugamba naye nkooye, embeera ngikooye eno. N'angamba kati embeera obwo gifuyozaako otya. Nga bwetyo bwanziramu. Ka mbabuulire nno. Nga bwatyo bwanziramu embeera oba ogikooyozaako otya. Nemugamba gw'obadde oyagala nzeeko otya. N'agamba gw'olina pulogulaamu zo ng'omuntu nange nnina ezange. Naye ate olaba ebyo byonna tusobola okubeerawo ne tubyogera enkeera n'otusanga nga tuseka. N'omugera nga yeebase. Oba mbagambye nti ayinza okubeera nga yeebase n'okeera ku makya n'ofumba chai kale oyinza okubeera ku makya n'ova mu buliri n'ogamba oba emmere eno yaganywa giri ekyeggulo kankeere ku makya kasita makulu nti galina buzibu nfumbireko chai n'okeera ku makya jjukira chipusizo zonna zaasuzewo n'ogamba nja bbiri enkya sijja fumba chai olunsi abaana bagenzemu olidde naddala kati nga mu covid babadde tebaliyo ngamba nja bbiri enkya n'avaawo n'otandika okukaaba n'ogamba kale banaye nakaaba Ninga ndebuza nange mbira bakati. Nintulika nintula wansi ninkaaba. Ninga mba nefumba emmere yange. Banange ettooke lyonna ne liryoka lisula mu sepeti nga limyuse liriko ekinyeebwa ne ku masigiri ne ndibugumya lye nkozesa nze. Olwo ye yafulumya ennyumba yali nze tagenda kudda. Nja kudda ku munaana. Ne emmere n'enjirya. N'enjiryako ekyenkya. N'enjiryako ekyemisana. Nenjerira nga wenna gyefumbidde ennungi bannaye oluusi yannemanga okulya bannaaye nga tulina abaana ba neighbors nga mpita n'entemamu ettooke eryo bambi nga lyokyajjukira mba naliyiyekevu mba nakumya esigiri nekwata bulungi nenjigwakevu kati ku makya libali kyayi n'omuliro guli ne mbayita haafu nenjibawa nze nga mbulira ekintu kintudde mu bulago wano sobola najirya bannaye emmere Ninjigabira abaana ne bagenda ne bajirya bambi bo ne basanyuka ne ngamba kasita abaana mbawadde ne balya. Kati alina muganda we alina maama we yafiirwa mwannyina ekyammala enviiri ku mutwe Mr. Sozi. Ne ndyoka nkomawo ne ntandika okwemakinga ne ntandika okwesootinga ne ntandika okwesolovinga ne ntandika okwekansolinga nzekka. Mama ye bw'afiirwa muganda we. Olugendo lwali luwanvu kubanga transport yalabika wa mitwalo esatu kitundu.
okuva mu Kampala. Nalinnya na bbaasi. Bbaasi n'entwala. Naye mbuuza ntegeera ntya? Abaali mu kunywa caayi mu nju ku makya. Nze nga mmutega emmere banaye nga nninga ng'aliisa omwana omuto bebe. Baba yagiganye ku makya, baba yagiganye ettooke n'ekinyebwa ekyeggulo ekirimu n'ennyama, ku makya nkeera ne nkuba magi ne ngateekako omugaati. Ate nze mubala, ye kasita ava okunaaba waati, n'anaaba n'agenda mu kisenge n'ayambala, bw'ajja nga tonaba biteeka ku mmeeza, akwata sandals ngawe, akwata ngatto z'omaze omutegekera oba weziri awo. Oba mwoleza engatto, oba tomwoleza ye tebimukwatako ekiriwo ky'ayambala. Akwata bukwazi sandals ng'afuluma, ng'ogenda ng'olingiza ku kisenge twalina ng'ekikomera nga kino, n'omulaba ng'aggweerayo n'ogamba yi. Omuntu alabira ddala ng'ono kyayi, wowe. Omugati ngusize bulungi blue band alabira ddala nti olwedde entegeka gye bitegekeddwa biraga nti bibye tetulinaawo omwana. N'abirekawo, n'omukubira essimu, n'omugamba yi naye okundekera kyayi gwentavudde. Oyina oyiga okukolera ebintu mu budde. Ne mugamba bannange oba oyagala nkukwate bukwasi, ayagala nga bw'ogenda mu kiyigo kyayi mutabule omuteeke wa. Talinaamu bugumiikiriza, talinaamu nsonga lwaki, tamanyi amanda wagaggyewa, tamanyi sigiri oba yakusumbuye, tamanyi ekyo wabula nga wamulese ne mu buliri ojjewo papa. N'osiika amakoloni ku makya n'ogasiikirako nakati, n'akugamba nze sirya mmere etakaze. Ne mugamba olagawa. Emirimu egijjo tebakukozesa. Abantu b'okola nabo waliwo abakola. Ery'okugamba mbu oba oli ku pressure era singa wabeerawo ekiri emergency bakkubira essimu. Lwaki togumiikiriza kedda kyekane bwebiri? Musawa zizino ziri bbiri bubiri. Obadde oyagala emmere ngifumbe ssaawa kumi n'emu, ngifumbe ssaawa kumi n'ebbiri, bannange bakolere. Bana omusajja oli nga mutega emmere, bw'agigaana ekiro nga ngimusimbula ku makya. Oluusi nze namukubiranga essimu ne mugamba leero ogenda kudda ssaawa mmeka, obadde ogamba ki? Bana yeero nfumbye, mbadde nafumbye emmere, kale ka ndabe kuba mbadde sirinaamu na ssente. Adda ku mwenda. Ku mwenda okwo n'omubuuza naye ogenda lya emmere ssaawa zino. N'agamba oba weerimba. Ku mwenda ogw'ekiro bana yeena engenda n'enjireeta. Lumu nali ngudde ne mubabbi. Jjukira tulina akasitoowa. Bannaye nfumbye. Bannaye abakazi mwetenda okufumba naye nze nfumbye nange ne neefumbiramu kuba mbadde neefumba. Nga ndowooza bufumbo naye nga si bufumbo. N'enjireeta emmere ku mwenda n'agamba n'emmere wagifumbye ssaawa mmeka? Ko nze mmere nagitaddeko ssaawa ttaano. Naye onswazizza nnyo okomawo ku mwenda. N'agamba gw'omanyi mbadde. Tulina gye twagenze y'okkolera. Nze tuuka mu Kampala gw'omanyi jjamu kyatukoze. Jjamu atukutte. Ankutte emirundi ebiri kwa nze Naye nga waaba agiridde bannaye nga nsanyuka bamikwano nga mpulira bulungi mu mutima nga ngamba oba ne nkyanfumbe. Kanesekereko maama. Munaye Mr. Soze. Oyafiira oyo maama we. Mama wo we yafiirwa oyo muganda we. Ne bamukubira essimu yali ali mu kunywa caayi. Naye siri yasenga nti jjukira ebiwaabwe tabinyingizaamu. N'atandika okunyiiga n'atekako feesi ebanja ne mugamba olwo mukiina tugenda kukola tutya okuziika. Ngenda kukomawo ngenda kubuulira ng'akwata ekkubo ng'agenda ng'atandika okukuba amasimu. Bannaye nga kibi okuziika kwa ssaawa mmeka kwadde bikipiki. We yakomawo waati ne mugamba tugenda tambula tutya. Nga tetwali abaana tebaaliwo abaana buli olidde ebiseera ebisinga obungi mbadde njagala nnyo batwala mu kyalo nga saagala bakuliza mu mbeera ya mizigo okuzanyazanya nnyo na bwana abaana babeera bangi nnyo mu Kampala nga w'omanyi emizigo n'obiri naye ate mu kyalo wali open ennyumba ziri distance babeera bali waka woka tebazonga ng'agamba ng'asirika nga yeesooza ng'agenda akwata jjukira bw'aba ayagala amazzi. Bw'aba ng'alina obusungu amazzi agete amazzi oyinza oteeka wanene amazzi n'agalekawo neyeeteramu agage n'akwata akadomola akatali mu mazzi naye ng'agago ge wamutegekedde gali wanene. Bannange ebintu bye njogera nze mbagambye mbadde naye 14 years tubale tugenda mu 11 years paka lwe nawulira nga nkooye nze mbakulira ebigambo. Bw'aba nga ayagala okweggyako akwata akadomola akatali mu mazzi akalimu amazzi n'akaleka wano. Jjukira akanene akalimu amazzi bw'amaze okuggyako ki
jukira kalenda akalimu amazzi, amazzi agookya ago oba bw'ogateeka mu kadomola nga gabbaawo okunaaba. Osobola okukola ki? Bw'ogasaanikirako tegawola ne wadda ku mwenda kiri ekisu tekikola ki? Tekiviiramu. Kati nze nga nabi ebyo byonna banaye mikwano nga nabimanyi era nga tebinnuma, tebindya era nga tebingana kukola kikwebaka. Era nga amazzi ngafumba ne ngateeka mu kadomola ne nkasaanikirako. Kubanga eri otabulira omusajja amazzi ng'omanyisa wabiri akomawo agenda ate okanywa kakyayali okagenda embaasira omu okunaaba okitegeera. Muliera mulye ssapa ssaawa nga nnyo oba ttaano mugende mwebake. Naye kubanga namumanyira era ng'amazzi ge gabeera gabuguma era bwe gabeera gabugumye nga yeesooza nga yeesooza nga ye oluusi nonongeza amanda zambuzi. Nga yeesooza embeera yembi nze ndesiba ku muntu nze ntetenkanya. Kati nga nkwate aba agenze bwe yagenda okunaaba nga bali ku pulogulaamu z'okufa eza yandibadde nga kojjaawe kojjaawe era ne nkwata essimu eyo emubikidde ne njijja mu ssimu kati ye teyamanya kati bwe yafuluma ennyumba nga ndesaawo ne ntula wansi ne ŋŋamba naye ono omusajja tugenda beera mwene embeera paka kitayagala manyi mwabwe n'okuzika obuzizi takubikira n'omukolo gw'embaga takutwala. Mwezi gyonna emyaka tankwatangako ku mukono bwe batutudde mu mmotoka mbe oba tugenda oba waliyo omukolo oba waliyo pato oba tugenda mu Krismasi tekibeerangawoko. Bamukwano ne nkwata ennamba eyo ne njijja mu ssimu ne nkubira oli kati oli engeri gye namukubira. Namutandika nga pulogulaamu z'okusiika ze ndimu gye teyamanya nti oba nze mbikola ŋŋambeera. Kasana awulira ng'eddoboozi lya musajja ne mugamba gyebaleko ssebo. Ne mugamba tugenda tambula tutya kwegamba nga mukemekkiriza n'andagirira. Nandagirira ekifo kati ne mugamba omanyi nti ngenda beera nga nkukubira ku ssimu y'omukwano ogenda kukola ky'ogenda kundagirira. Bamikwano olugendo mbagambye bamitwalo 3 okuva e Kampala okugenda kola olugendo kitegeeza wala. Naye bamikwano yagenda okutuuka ku mufu nga nze natuuse dda. Yagenda okutuuka ku mufu. Gyabadde ng'adese waka mu nju nze kasa yafuluma ebigere waati nanaaba saayinawo omwana naye nali lubuto nga lwa myezi 3 nga lungoya nnyonyonyo ne ŋŋamba oba leero kwe kugenda okuva olumba olutwawukana singa nkeera ku makya omwana wange naafuna obuzibu ŋŋenda ttandikira wate kati ono omufu agenda kuŋŋaanya famire yonna olwedde nyazaala wange yandabako ne balamba ng'abamu bandabako kati njagala mmanyi bwe babaziika. Bagenda oziika abaana bange. Singa omwana akeera ku makya nafuna obuzibu ng'oyo omusajja sikyamulaba ntandikira wa. Banaye nga nfumba obwongo. Nakwata 3 ne ngisasula ne nzeeteekamu ne ntuuka ku mufu. Anange ne basanyuka jjukira nyazaala wange yali amanyi ate nga kyabava bambuuza bbaawo ate bbaawo omulesebwa. Banaye nga sirina ngeri gye mbinnyonnyola. Nga nange kyennyini ndi mufiya wandabirako agenda kukola ki? Wandabirako agenda kunkola ki? Nga ntuuka ku mufu, nga mbeerawo, nga bampa ekyokulya, natuuka kiro 3. Yagenda okutuuka ajja ne mikwano gye bajja bagalangatana basanyufu bazibu baguze ebikola ku mufu, sukaali, emigate gy'okulyako ekiro yatuukirako nze waati. Nga ntudde kumpi ne maama. N'abuuzako, yababuuza mu ddakiika ng'emu. Ne bamugamba bannanga ate ono ye nga tomubuuziza nakwata ekkubo n'agenda teyabanyega. Ne neebaka nga neezinze we baali bampadde essambi okwebaka. Ne neebaka nga neezinze banaye nga nkaaba. Banaye nga nkaaba ne ŋŋamba kale ono omusajja yajja ewaffe. Ne nsula nga seebase. Ne ngula enkoko ne tumufumbira n'alya n'anywa n'emikwano gye. Naye nze yadde okumpako ekikopo ky'obuugi ekiro. Namikwano ne nkaaba. Nkeera ku makya ne mbeerawo. Mulamu wange n'ambuuza kwaliko omu yali asinga okumanya ennyo. N'ambuuzaako bulungi ne mmunyumiza ne mugamba omulabe. Kuba namubbirako ne mugamba okimanyi nti saagaanye okundeeta n'ereese nzekka naye nzise. N'angamba sirika kasita nze wendi. Ne maama waali sirika tomunyega. Tomunyega sirika ensonyi kati ensonyi agenda zifuula obusungu bannange yammalirako ensonyi ku mufu. Omuntu gwe nsula naye mu buliri gwe ninamu abaana 2 n'olubuto lwa 3 gwe mbeera naye
Tejagamba ko mama wenti oba oyo mukazi wange yadde kojja we yadde mu bantu bona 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 aba family mu nyumba jukira family yonna yaliwo. Nga woji manyi yonna yaliwo okuva ku kojja no muganda wa kojja no muganda wa mama no muganda wa tata. Ono muganda wange omuntu yasembayo ekikacho nakyali okuba yafa yali wa manyi. Nange we nanonyeza gapo. Enkera ku matanga jankubuza mama we. Wasuza otya mama nga bamugamba ono nga tomubuuziza. Nga kwate kubo nga agene ya buza kona haba kwa wakulu wabali wu nga asima hiringa na inga asima hiringa kufesi za habali nze nga kuto sa umutwe wenti wansi kati lana yebya naku nga kote sa umutwe wenti wansi mkanda wichavamu gamba mkulu wedi dala dala msingi miaka mwichavamu gamba sego wangi nga tambu destepo nganya ono nga tomogu uziza yesi mtu wa wasuze na yuko iye ya mugambe chintu chini Gendo ofanye ekizindalo. Naye nga famire yo bweri abantu abawera jukira nga womanyi omufu yamugamba gendo ofanye ekizindalo. N'agenda. Ne sista we by the way yaswala. Ate nga bo balaga tewali mukazi munala. Teba sina n'olugambo n'olumu lwe nafuna mbu baali. Kumanga yalina muto by the way nga bwe mbagambi. Tewaliwo mukazi gwalina mbuba yamubaleetedde kubanga abandi badde bangamba nti alina omukazi oba ebigambo nandibadde mbiwulira awo mweyo embeera ng'okozeka kugwa be baayasa enku ne basiika omuceere bamikwano nabeerawo okuva ku makya mulamu wange nambako kacayaawo nenywako jjukira olubuto lungoya ne batuuka okusaavinga emmere yadde okundeetera essowaani y'emmere entudde Yadde okundeetera essowaani y'emmere oba ka pulasitiika omuntu ne bw'oba tomwagala banaye mbabuulire mulimu abasajja nga ne bw'obeera naye tosobola kuntegeera waliwo abagamba sooka otegeere ebbaawo biki byayagala biki ebimusanyusa naye waliwo omusajja n'ensasozi gw'otasobola kutegeera wansi w'enjuba wanene Yadde okundeeterako akasowaani k'emmere w'entudde naye nga be baafumbi be baayasizza enkoledde omufu waabwe. Yandibadde akwatibwako ku nsonyi nga nze we namusaavinga ne bamuwa n'oluwombo ne bamuwa buli kimu. Ne nteekamu amaanyi mangi nnyo okulaba ng'abantu bonna bazze balidde banywedde balidde buli kimu. Kuba naddayo ewaka bayindayo ne bimulangira n'ogamba naye nze nga we najja ewamu nga we wajja ewaffe namugamba nze nga bojja ewaffe nkulabirira bulungi. Newankubadde tonjagala naye n'essowaani y'emmere nekulemba okuba esasozi nakyawa omusajja olunaku olwo awo we natandika okweka nsolinga ne ntandika okwebuulira ne ntandika okwensolozinga solution n'enfuna yakyeyo ne ngamba omanyi nti nali nagaana dde ogenda ku kyeso nga kati ndina myaka ng'etaano kubanga waliwo munnange yali yagendanga n'okuzimbazimba saidi ze yerogazi Ningamba kangende sikalavu sika musajja. Kwe kutandika ogoba ku byekyeyo. Kati essowaani y'emmere kati eby'emmere bwajja okumpa ku By the way, olunaku olwo saalya kubanga jjukira ebintu by'okofa buli muntu afa ku bantu be. Maama aba alina abamuwerekedde mulamu wange alina bbaawe ne famire ya bbaawe gundi alina abantu be ebintu ebyo mubimanyi bulungi buli omu abeera sitaaka kusaba emmere nga tewali ayinza kujjukira omuntu alinganga yanzijjukira ate ng'emmere eweddewo ne bagenda ne banjiyiza omuceere oba gwali bambuuza naye olidde emmere ne mbagamba siridde jjukira nali sisobola kugenda masepiti neetale tewali amanyi Wadde nze bammanyi naye tebalina kye bammanyi nkuba nsonga nze neeyanjula oli tannyanjula nga yoko ngenda gendayo nga mukyalaani. Nali mupya ekitundu sikigenda nga abantu bonna bendi musinaabo nga sirina ngeri gye nneekazaamu nkwate essowaani y'emmere ngende mujjukira emmere y'okulumba bagifumba paati ngende nkole ki ntandike noonya emmere ne ngamba kambeerewo kufa kumu n'okuzaalibwa kumu. Nsasozi ne mbeerawo. Kati ku lasti kwe kunzijjukira ne bannoonyeza omuceere. Naye ate nga be bali mu sepeti z'emmere
Wabula mulamu wange omusajja yasobola okujja n'ayita mukyala we gwe nali ntudde naye awo. N'abatwala simanyi gye yabatwala. Naye ng'omusajja wange gwe nsula naye gwe twasa naye ebinazi okuva mu Mande paka Sande tuyina n'abaana tusula ku buliri bwe bumu ye yadde okundetera. Kuba yandibadde asena essowaani y'emmere n'agiwa omuntu n'agamba olaba oli omukazi atudde wali oli oli nti ntwalire emmere eyo. Era nabimulangira ne ngamba tebisinze wandibadde tonjagala. Jjukira baganda bo bonna buli omu ayina bbawe ayina famire eyamuwerekedde jjukira. Abo sibanenya bannange sinna na kyemboogerako kubanga essaawa egyo essaawa y'okufa oba ey'omukolo buli muntu abeera confused. Naye wandibadde osooka n'okola ki n'ondetera essowaani y'emmere. Minsaso zinamukyawa. Kola lwe nazuula nti omusajja tanjagala ne bwe nnaabeera naye emyaka kkumi ngenda kkaddiyiraawo nga neŋŋanga gguumaaza. Naye ng'ebyange si byaliko. Musasazi ne mbeerawo ne tutuuka okukomawo. Yali yagaana okuntwala ku biggya. Ne ŋŋamba mulamu wange ono. Era mulamu wange oyo baakyankalana. Baalwawo nnyo okuddamu. Omunaye omusajja n'aŋŋamba bannaake. Nze nali sibimanyi ebyammwe. Omusajja n'amunnyonnyola n'amugamba gwe wamulagiridde bikikoye ate gwe olina kye waŋŋambako about gwe ne famire yo. Buli lwe nkukubira essimu oŋŋamba muli bulungi. N'abaana n'obampa ne njogera nabo. N'obampaanira nga bwe bali fayini. Kati nze mbadde nina kye mmanyi era yamunkyawa baakulungula emyaka egiwera ebiri nga tebanyumya. Oli omusajja wange alina omutima oba mubi oba kiki simanyi. Sasa zino embeerawo ne tutuuka mulamu wange oyo n'akwata n'antwala ku biggya. Naye yagenda n'alima ebijja bya muzeeyi we ne babirima naye nze nga tanyega. Bannaye mweteeke mu ngatto zange. Omusajja gw'obadde naye 14 years musula wamu mulya munywa musula ku buliri bwe bumu. Naye twamala mu kyalo ennaku ssatu nga tanyega nga nako walinga nga atamanyi nga alinga nga agamba kye nakoze kye kisinga okubi ekibi ennyo. Atiisi yandibadde atuuka mu bantu kafansonyi ne kamukwata n'apulitendinga ng'omuntu gw'ammanyi. Kale yandagira ddala ekifaananyi ekibi era ne famire ye njitya. Ne famire ye yennyini era ne famire ye mpulira saagala kuddamu gye twalira baana bange paka kukula. Paka lwe balikula buli omu n'akwata amakubo ge nga sizzeemu batwalayo. Kubanga sina mwana n'omu gwe nnali nzaddeko n'aleetako muganda bwe. Sina muganda bwe n'omu yali aŋŋambyeko mbu oba kuliko omwana nga neebuuza ki ekiri emabega waaki. Ono omusajja anjagala, esayidi emu alaga anjagala, esayidi emu alaga tanjagala, esayidi emu alaga anjagala, esayidi endala alaga nkole ebyange bye nkola tebimukwatako. Bane ye natuuka okudda mu waayiwaayi. Ne ŋŋamba mulamu wange omu mugambe njagala genda. Wabula yamuddamu ebigambo nga nange mpulira nti yabadde agenda okujja yantegeezezzaako. Lwaki waba agenda antegeezaako? Bamekwano mbabuulire nalinnya waayiwaayi eyange naye n'alinnya eyiye naye nga ffenna tudda mu Kampala tudda mu nnyumba egyo tudda ku buliri obwo. Yadde okumpayo omutwalo ogunnyongerezaako oba yagumuwa sijjukira na bulungi kuba nali mu sika eriyo ndabo bamulamu wange asobola omuwa omutwalo oba yagumpa oba teyagumpa sijjukira na nonsense. Naye nalinnya waayiwaayi eyange naye n'alinnya eyiye ne tudda mu Kampala wakati. Ne tutuuka mu nnyumba ne nzigulawo oluggi yansanga mwendi nga nnyengedde naye nga tanyega era teyanyege. Nange saamunyega. Netweba naye nga n'omutya mu mutya nasula mpawamuka. Nagenda okulaba olunaku lumu atandika ogulungutana nti olwo ayagala ebinazi. Nange saamukayanyanga ebinazi nteekawo ng'ayasa. Ne nkeera ng'ayasa. Jjukira ebinazi ebyo bikola ky'amaanyi nnyo mu maka nga tutandika okunyumya naye nga tetunyumya kweri mboozi. Anti lunaku tetuginyumya nga nakuyadde ebigambo ebisatu. Nga mala nga nkubira maama we essimu nga ŋŋamba nga maama we ŋŋambuuza yakomyewo nti yakomawo bulungi biki yatuuka bulungi. Bannange nti oli mu mbeera ki nti ndi bulungi tanyega. Naye kola olunaku lwe twayasa ebinazi nakira ku matya n'ambuuza ogenda kulya ki ogenda kufumba oba nkusindikira bodaboda ekuleete. Kwanza nsindikira bodaboda. Bodaboda nkekuleetera buli kimu omukebe gwa yogati gwa ice cream yogati yakuleetera kubuuza ogenda lyaki yogera byogenda okulya
nga boda boda ebiri tanga nokufumba sifumbira echo golo esapanga kubuuza yero nongenda ko mawu mangu olo nako bana yekola ko miyo mangu yakoma usatu anti amanyi ndi munyivo lwa bya abadde obyona lero nongenda ko mawu mangu ku street wabowa sira bana chinkula yotulutu nnuma njali mu obukoo nimugamba naye ogenda kuliyaki konze gwereta byona byolale bitujjo kuda nagamba gendo gula ya amata ligi gendo gwereta ya amata konze kale nga mfumba nga twase ebinazi inze sikayana kubajjukira ebinazi ebyo bannaye bikola kinene nnyo mu maka era tewali kisinga kutta maka nga binazi nga tubeerawo mu bulamu bwa bulijjo nga tuddamu nga tubutambuza buto kati wenda mugamba nti njagala kujja ku kyeyo nga nze mpulira yadde binasi tubyaza naye nga namukoowa era sometimes nga nkaaba njira mu nyumba ne nkaaba ne ngamba lwaki mukama mbasajja bonna bali bankwana wampoono lwaki abasajja bwe batyo bawa abakazi nsasozi ne mbeerawo paka onatuka ekisaa ne mpulira nga bintamye ne mugamba nina mukwano gwange biki neetandika okwetegesaawo emboozi ey'okukyeyo ne mugamba njagala genda naŋŋamba ogenda naŋŋamba oyagala genda nali mmanyi ng'omusajja yagala omukazi omusajja asooka nateekawo ku question mark jjukira omukyalawo gw'obeera naye okulekawo for 2 years gw'olinamu n'abaana kyo kiba kiyongobere era omusajja asooka n'abigaana paka lwamala naye wange yambuuza nange nakirowoozaako dda ekyokugenda okole naye lwakuba nze sagala kiyumba abantu b'omu kiyumba babi nnyo biki nali njagala ofuna omulimu nga gukuwaka mu kitundu nayogerako dda ne Richard n'ansaba miliyoni mu kitundu naye nga sigirina engamba kyogamba naye bulijjo okyagala nti nze nkwagaliza obeere bulungi nze nkwagaliza sagala kulaba mu mbeera yakubonaabona ate oba nze ssente ezimbuzi okitegeere sente zimbuzi nze nali njagala nnyo obeere mu bulamu obulungi ennyo naye sente zimbuzi konze okay nga ntandika okugoba ku bintu byona buli kimu nakigobako nga ndi naye n'okunsayiningira next of kin nansayiningira nentuuka n'okujja kati bwe najja eno yali talina ssimu ya simanti ebiseera ebyo kati namala wiiki nga nnabba nga simuwuliza naafuna essimu ya mukwano gwe nga mbuuza oli otya ndi bulungi mu wiiki nga mbuuzamu omulundi nga gumu kati nga ŋŋamba ntandika okukola mpeza emyezi ebiri nga ntandika okuŋŋamba nange mbadde njagala kukola naye nina 500 naye nambyetaazeyo teyansaba ssente direct yezinsalanga indirect nange mbadde njagala tandika kukola abaana abo bagende mu boarding ejjukira abaana abo nga batwala waffe era bw'omugamba nti ogenda waffe ayagala nnyo ngendere mu bitiibwa era sigendangako mu kyalo nga sirina mmotoka era abantu bonna bamanyi nze ndi bulungi mmanyi oleeta yonayona naye nga ku ttaka amasuuka gonna ne galyokka gaguba omufaliso gonna wansi ne gutoba nga ku ttaka kwensula mu nyumba mulimu bikopo na kapeti kweja emyaka 10 yadde akapoloti newomugamba tugatte ssente nga waliwo obubina bwenfuna nemugamba buliwiki lutekengayo 200 nze sigatta ssente na mukazi nze njagala nnyo omukazi nankola ebibye nange nkola byange kati ntuuka ku kyeyo obanna myezi ebiri egimala okugwako aŋŋamba atandika okumbuulira ddiiruze kunze onoonono ayagala ssente lwakuba tali kuŋŋamba direct nemugamba wandyetaze ssente ngambe kanaŋŋamba naye mba nfunye 600 gimmala okukola ki okugula ebitandikirwako ndina gimmala okutandika twagenda okumaliza 600 nze nakwata kakadde nenkamuweereza bwekyanga muweereza akakadde naguno guliko taddanga mufunayo ssimu ya mukwano gwe yonna kunkubirako kwegamba omuntu akulagira ddala nti yakkoowa oba omuntu abeerawo nga takwagala naye nga talina kyakukolera bannange mansasuzi tubyebuuza ne tubyeddamu jjukira omuntu akuguumaaza akumalira obudde akumalira ebiseera muyinako obusungu bannaye mansasuzi omusajja owange obadde tosobola mmutegeera obadde tosobola kumutegeera ne woogamba nti kwomwagale ne woomugamba nti kwoyige byayagala ne woogamba nti kwokola eki iyi era yagamba gwe tosobola kuntegeera olaba nemmange yannemwa naye nga tankuba nga nenviri azinsibisa manyi n'okuŋŋamba bayidhaweza enviri zijja eyo
zijye yo nezisumulula nayo nangamba genda bazine mugamba nesina zizinaza munagamba akwe genda ogambe gundi ne gundi bakunaze mu mbiri ne banaza mu ne bankola lu straight olulungi ne bankola ne bwe mugamba ndi ambuzo ogenda se bambiri chikonzi bwobula simanyi ne mugamba bansibe penso a penso mukoyo omusibanyo kangene njogere ne banondabe bajja kutetenkanya ne ntuka yo musaluni ne bangamba bawo yatugambye tayagala kino yagala tukusibe wekiti Mr. Soz ayinza okungulira nagulira dress like era ng'ebintu ebikola omukwano n'omugamba nti njagala ku kino nakuleeterako ice cream na bw'aba ayinamu ne kusente nakuleeterako KFC nakugamba tofumba leero ngenda kuleetera nakuleetera KFC ng'eyokya kwegamba oba ebyokulya bye byali bya malamu simanyi bannaye nange mbyebuuzanga nganze nange mbyebuuzanga webiti oba kye kibadde kingumizzawo okumala ebyo byonna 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 emyaka n'ebbanga paka we najja ku kyeyo nagenda okulaba olwamala omumu wa ssente oba essimu yange oba essimu ya mukwano gwe ate naye lwaki gye yankubirangako ng'anyinyonnyola ebizibu bye ne nsindikira mukwano gwe emeseji etakwata ne mugamba njagala kwogera ne gundi etakwata kanjogereko ne gundi etakwata lwajjukira ne bwe tuba tetwogedde ku byala kuba nze navuye sikyali etaaga bayirawo yo namudiriitinga ate namudiriitinga mu bukyayi obw'ekifo ekyawaggulu naye nga njagala ndaba oba awuliza abaana asobole obbawaayo ebiri esatu aleme kuntuula mu nnyo aleme kunnyegetiza naye simuwuliza paka kati mutasozi banaye bamikwano oyo omusajja yali anjagala yali tanjagala nga najjawowe lwa kizibu nti nafuna lubuto nembeera naye for 10 years kugambye 10 years sitinobanganako naye nga bimpiseemu bingi naye nga mbinda banaye nze tumulaba minda nyomba n'enkoowa n'ennyumba n'enkoowa waliwo olw'ennyumba n'entuuka ekiseera n'embivaako kati awo mu pulosesi y'okujja ku kyeyo ng'ono maze omudiriitinga bayodabo nga mpulira mudiriitingidde ddala era nga ŋŋamba nga mpulira nina stress nga ŋŋamba nti wenaafuna omusajja nkwanamu eno periodi gye ndimu ŋŋenda kukola ensobi omugezi kansooke ŋŋende ku kyeyo nsooke mpumulemu emyaka ebiri obwongo bujja kuba bumaze okurefreshinga kuba kati olwedde ndi stressed kati kwe kufuna oyo gaye yakola ki ono kati ono kwe kufuna boyfriend wange gwe nnina naye boyfriend wange yali yankwana dda naye nga nze ndi mukazi mufumbo sikola nsobi mumaka ga musajja nje sigatika basajja babiri kati oba bamu bamanyi obizannya naye mulimu abatabimanyi kati kwe kumujjukira ngenda mu inbox ye ne muweereza ka message of course yali ayina tandikira we yali akomye olukitegeera kuba olwedde nze nali namu blocking ne namba yebayira bwendo ze nali sigirina kubanga ndaba ayinza okundeetera ebizibu ate nze omufumbo banaye nga mbeerawo paka bwe nagenda mu inbox ye ne tutandika okumu yasanyuka nyo Misasozi yasanyuka omanyi okubanga ekintu ky'owulira ky'oyagala ate kyekikunoonyeza kuba nange nali noonya omuntu nga mpulira ndi stressed ne ŋŋamba kantrayingeko ndabe nesindika message nesindika nakati ninnyo nanziramu temisasozi munaye nga tutandikirawo nga mbuuza oliwa nga mugamba siriiwo naŋŋamba bannange onsise nze nagamba ne w'olimala emyaka emeka ewabbaawo n'okuwasa by the way a reason era akiŋŋambidde okumala ebbanga dde ne w'olimala emyaka emeka ewabbaawo nze nina okuwasa kuba nina kyenkulabamu namugamba gwe atabeerangako nange tubeerangako naye mu relationship titumiitingangako nti oba tukole ki lwaki onzikiririzaamu naŋŋamba simanyi lwaki nkukiririzaamu naye omutima gwange ate mwami mukulu ali 38 years nasinga n'emyaka egiwera kisaawa zino gwe nnina naye twagenda okutandika okwogera ate nga naye yeddira muziro gwa mama wange nembuuzaako mukwano gwange naŋŋamba tekirina buzibu omala naŋŋamba kirimu obuzibu kati nakyo mukimpeko ku magezi bamikwano
Njagala mundangaze muku wali omusajja oli yali anjagala oba ambadde mukizikiza. Era nga njagala mubeko ne ku magezi kwono omwami. Ddala ngende naye kuba yali willing n'okugenda ewaka. Bwe namugamba ke ebyo eby'omuziro n'agamba nze toddamu bingamba biki naye nga ye anjagala bayirawe ebya serious era gwe nina yekka. Bwe mungamba mu blocking nga mu blocking. Bwe mungamba nti tewali buzibu nga ngenda naye mu maaso kubanga era munnange oyinza okugamba nti eby'abasajja ndivuddeko naye bw'ofuna relationship empya bannange omukwano guddamu ne gudda. Kuba kati natandika ogenda nga nfuna feelings ejjukira oli takyankubira si kyamulowoozaako mbirowooza genda bamba nti kati mulimu ono ankubira kati kyegeza gwe mba ndowoozako. Tegeeza ntandika okufuna feelings empolampola. Ezoli zigenda zikola ki zifiira ddala. Kati bamikwano awo wendi ndi awo ndi mu bbanka. Alinga njagala essaawa zino by the way talinga njagalira ddala ebyaddala. Misasoza atuyigiriza engeri nnyingi kw'osobola okutesitingira omuntu wonti oba akwagala. Ali siriyasi ate ndi mufiya ey'omuziro n'engamba ye. Yangamba ogwe maama w'omunyarwanda nze ndi musajja Muganda bikwataganira w'abanyala tebalina na miziro biki bikinawoza ebintu bingi kati bamikwano nkole ntya y'embeera gye ndimu. Eyo embeera gye mpiseemu era weewo wendi kati. Byewuunyisa ate nga bituufu. N'otunuulira emyaka 11 emyaka 10 emabega bw'oti gy'okubya omugongo ng'ekyamaanyi ky'olabamu olabamu abaana naye olabamu abaana nga go bavunaanyizibwako kyenkana wekka. Love story eno biriwa by'ogamba nti bino byeŋŋanyuddwamu. Olw'obulamu bwo obwakaakati n'obulamu bwo obwenkya bwe njogera obwenkya bujja kubeeramu abaana bo bujja kubeeramu omwami wo. Birwa byoganyuddwa oba byoyize mu love story eno. Sister twagala okwebaza olw'obuvumu okuvaayo n'osharinga naffe love story yo. Eriyo abantu abajja mu bulamu bwaffe nga bwe tuba tetwegenderezza nga tujja kufuba nnyo okutambula nga tudda mu maaso nga batusika. Okuzaala abaana basatu nga tomanyi waabwe waggayi tomanyi muntu we n'otuuka kubeesibako. N'ozaala asooka nabagambako nkyakyogera nti bw'ozaala omwana waliwo relationship naddala relationship ezitali legal ezitali mu mateeka nga tosobola zidefininga when it comes to the constitution of Uganda amateeka ga Uganda. Ne mbagamba nti relationship ezo ekisooka oba ogendedde ku bbanja kati agendedde ku bbanja. Bw'ozaala omwana owo asooka osooka ne weebuuza nti omusajja ono ndiwo ku bbanja naye emikisa gy'okusasula ebbanja lyalidde giri emeka. W'otuuka okusalawo okuzaala omwana owookubiri wateekeddwa okubeerawo by'otunuulidde n'obikkiriza neraba n'okigattagatta ng'olaba kyetaagisa ogenda ku mwana owookubiri si mu bubi. W'osalirawo okuzaala omwana owookusatu era wabeerawo by'ogasse ng'olina ensonga ezimala. Children by choice not children by chance. Eyo y'emu ku challenge gye tusanze mu Africa, mu Uganda, mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo nti abaana bazaalibwa nga baze by chance. So ng'abaana kyandibadde kya nsonga nnyo mu nsi eno mu kyasa eky'21 abaana ne tubazaala by choice. Olaba embuto engeri gye zajjangamu. You never planned, you never sat nti tuzze ku mwana tuzze ku baana. Ekyo ne tukivaako. Omulenzi ono owookubiri okukugamba nti nno ne bwe buli baddi newankubadde oli mufumbo ndi kulinda. Mukimanyi nti eriyo baggaaya ababa baabamatira mu bulamu bwammwe in the 90s in the early 2000s naye ng'abantu bano olunaku lwamala okukufunako n'omuwakokowawo bulungi bw'ati n'amubukala bulungi n'ayasa ku binazi byo n'atunula ku vanirawo ne mukookolimya ku nkoko nga kiri ekimubaddeko kivaawo. Era ogenda okwekanga ng'abantu bano abasuubiza eggulu n'ensi temutundulanga ku vanira naye ogenda okuzuulanga lw'otandika obulamu naye bw'oti
akabi komulalu lekabi kukano gamba ono ye gaye yali ansubize gulu nensi. Nolecho, njagalo kujukize ngeriji wa getting amu in contact with this guy. Yakuna onya, no mu blocking, na kuyayanira, no mu ebalama, ngomanyoli mufumbo. Ene nsobi abana abobu wala banji bajigwamu. Mbuza nti batya sozi mo. Bwe bati. Waluwa mulenza aba ya kukwana na ugana. Mukugana waline ensonga. Ensonga muno jetutunulia siya kubanti walibubezi mufumbo choka. Eriya abantu nga batukwanye baba bakwanye mbulamu wa mwenga takukuba takukolera by principle nga tagwa mu byoyagala. Olw'okuba obadde disappointed yeno gy'obadde oba gye walaga ogenda okubeera awo ng'oli desperate oli single oli bored oli lonely ogenda okujjukira nti eriyo abaali bakuyaayaanira oba ini bokisinga bagamba nti kisalidde mu ntamu ne balabira ddala ng'ebintu bikyuse ekiyenje ne kitandika okugoba enkoko. Wewalanga nnyo bobanga omulenzi yalinga akunoonya. Bw'otuukanga ku seri tandika okunoonya omulenzi, that is a sign of desperacy. Ekiyenje bwe kinoonya enkoko, nga in real life enkoko yeyina okunoonya ekiyenje, emmese bwe tandika okunoonya kapa egirye. Nga in actual sense, kapa yeyina okugoba emmese. It is a sign of desperacy. Twalaba ku bintu bingi, ebizibu bingi, ebiva mu kugwa mu relationship, out of desperacy, because of desperacy. Awo nawo, njagala tujitunulire nga red flag. How have you got in contact with this person? It was because you are desperate and you wanted someone where you love peace, where you'll find peace, where you'll find care or love. So you inboxed the person you had already blocked. You inboxed or you looked for a person that you had ignored. Now, this person is going to come into your life. But you should lower your expectations from such a person. You don't know what happened after. Ogenda okugwa mu bizibu by'omuntu ng'olowooza ononya mirembe naye ng'ononya mirerembe. Twawule wakati w'emirembe n'emirerembe. Ogenda okwekanga nga ky'ozeemu ofunda n'asigadde gye yava. Ha! Abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, embeera eno si kabonero kalungi. Njagala okuwandiikira ekigambo ekinene nga kiriko kabidde nje ataali. Ntera kira bakumiti gy'amasannyalaze na kusengenge kubikomera. Kabi kivunula denja ne bakuwa mu nnimi ssatu. Kabi denja ataali. Luganda, Luzungu, Luswahili. Ono omulenzi gwe weenoonyezza. Njagala abala tutandikire wano nga tuwa sister amagezi. Nteesa, tutandikire wano nga tuwa sister amagezi. Eri abaana ab'obulenzi. Eri abaana ab'obulenzi. Okubeera ng'ozadde mu muwala abaana basatu. Ne bw'omala emyaka kumi nga tomuwuliza. Nkakasa nti amaloboozi, ebigambo ne feesi ezo ziba zikuvugira mu matu. Emaloboozi gaba gakuvugira mu matu. Abantu abo baba bakuyita mu feesi. Waliwo emirembe egijja okutubula, waliwo emirembe egitubula naye nga girondoolwa ebintu ng'ebyo. Tosobola kugamba nti ozaala buzaazi mu mukazi n'omuzaalamu abaana basatu n'oleka eyo n'ogamba nti ogenda kulya butaala. Si kyangu. Si kyangu muganda wange. Tuyinza okukisimattuka kati naye emyaka kumi, emyaka abiri mu maaso ng'agasajja ge wazaala gakuze. Ge gakunoonya ne gakwesimbamu mu maaso wali ne gakugamba ogaagala oganyonnyole bijja bitya nga bisindogoma nga biri akatogo. Era weerangirira ddi okubeera supamu ddoona. Nsaba twegatte ku nze. Ngenda kola comment yange in my observation ku love story ya sister ngena jipininga wagulu nga yeesooka. Nga bwe twakola ku Florence ne tumulaga omukwano ne tumuwa amagezi
ne sisto ono bwatuetaga. Nsaba tuite mu bufu bwe bumu. Tumuwa magezi ku mulenzi ono omupya n'omukadde. Actually ono omupya atenga mukadde. Then ne tata w'abaana abasatu. Nja kusanyuka nnyo buli anaakola comment ku lwa sister. Nja kusanyuka nnyo. N'olwa leo Florence akyaga agamba nti sozimo even up to today nkyasoma comments. Mpulira zinfudde bizo okumala ku wiiki eno. Manyi nti bwe mala okukola emirimu gy'abakama bange nina okudduka nsome comments zange kubanga eriyo abantu abanfaako. Oh my! Ne mpulira emirembe mu nze. Katonda omulungi tukwebaza kubanga oli wakwagala wakusaasira gye tuli. Newankubadde sister atambudde emyaka egyo egisoba mu kkumi naye okyali wamu naye. Obulungi bwo n'ekisa kyo tukwebaza kubanga bitubeera mu kumanya ne mu butamanya n'osigala ng'oyimiridde wamu naffe. Ne tukola ebyaffe n'otutunuulira n'otusaasira ne bwe twegaganula ne tugolola omukono era otukwata ku mukono n'otuwanirira. Owanirire sister ono mu kiwonvu eky'okusalawo kyalimu omulungamya era omukulembere mu kusalawo okulungi. Leka obulungi bwo n'ekisa kyo bibeere abo abalinga sisita ono n'abateekateeka okugwa mu katebe ke kamu. Tujjukizenga ebigambo bino ebitubeerera ebyokulabirako. Otukuuma okutuusa enkya nga tufuna love story empya mu bulungi obw'ekisa kya Kristo Yesu bwe tusabira wamu n'okwebaza ndiwe ose Amen.